Omukyala amanyiddwa nga Kulthum Nabunya ng'ono y'omu ku bakyala ba Muzaata olunaku olwaleero aleese olutalo mu maka oba mu famire ya Muzaata eri wali ku Kate Falaawo e Kawempe. Yes, ku Projan Media TV, iyo naje msinzira mwe abali ya Dubai, mwe abali ya Qatar, mwe abali ya Jordan, abali mu Oman, yes, abali ya Uganda, Peshu wali ku Ishaka University, tukwagala nyo, era tukwebaza okubanga kumukutu kuoli. Yes, nina iyo naje muli tubagala nyo okubanga mwe kumide kumukutu kwa Projan Media TV. Yes, unaku olwaleero mabiga kao tuina story jetuwa kuwa. Era ngeno story ya mwana mwala amanyidwa nga oba ya familia ya mwana mlenzi eyatuva kumaso amanyiddwa nga Sheikh Nuhu Muzaata. Nga familia eno yalimu olutalo olwakagwawo oluvannyuma lw'okuba nti Muzaata yali yakafa. Era nga olutalo luno lwali wakati w'abantu babiri oba bannamwandu babiri, omwali Amiina n'omukyala amanyiddwa nga Kulthum Nabunya. Iye story yo netujiba wanimba nga mwaji tegere vya agenda maso. Na ye onaku olwaleero omukyala amanyiddwa nga Kulthum. Kigambibwa okuba nti bagezezaako okumugoba mu famire wali ku Kate Falaawo. Kawempe bamugobye ne bamugamba asooke aveewokko. Era nga kigambibwa okuba nti omukyala ono yasazeewo naye n'agaana okubanga awaayo emmotoka ya Prado TX eri famire. Era nga emmotoka eno eri namba UBA860D ng'eno emmotoka yali evugibwa mwana mulenzi amanyiddwa nga Sheikh Nuhu Muzaata. Omukyala ono Kulthum kigambibwa okuba nti abadde ayambibwako muganda we amanyiddwa nga Ibrahim Sebunya aka Maulana. Era nga Kulthum kigambibwa okuba nti yagaana okuwaayo eno emmotoka egambibwa okuba nti yali yabbaawe Sheikh Nuhu Muzaata, era n'agaana ogitwalayo wali empereerwe era nga wali e Kawempe. Era nga kigambibwa okuba nti emmotoka eno bajijawo ewaka ewane Kawempe bajijawo nga wixing satu nga ziyiseewo nga Muzaata tannakola ki nga akyali ku ndiri, ne bajijayo ewaka nga Muzaata akyali wali ku IHK hospital. Naye abantu mu famire bagamba nti ku Monday week eno nga omukulu amanyiddwa nga Hajji Abdul Muzaata ngono y'omu kuba Hajji Abdul nga yo ono y'omu ku mikwano gya Muzaata. Government gwe yasobola okubanga ewa ekiwandiiko eky'okufa kwa Muzaata oba certificate eraga nti Muzaata afudde, yavaayo n'abanga asupportinga Kulthum n'agamba nti omukyala ono agaanye okubanga awaayo n'emmotoka n'ebimu ku bintu bya Muzaata olw'ensonga nti naye abadde mukyala mu maka muno. Osegera yadde ab'enganda za Muzaata bonga bo baganye okubanga bakkiririza mukyala ono okuba nti y'omu ku bali muki mu maka muno. Osegera era basalawo ne bagamba Kulthum ono nti bakanyama be omulisa mu Kiggundu, Silliman Semakula, Jackson, kirayika adde ne bakanyama bangi nti baateekawo olutalo olw'amaanyi ku Sunday ekiro nga bagezaako okuyingira mu kisenge kya Muzaata basobole okubanga babbayo land titles oba ebyapa by'amataka asatu, ebyapa amakumi asatu basobole okubanga babibbayo mu kisenge kyani kya Muzaata. Era nga mu meeting emu eyabaddeyoko wakeyo wali ku Kate Falaawo e Kawempe, nga meeting eno Muzaata's friend amanyiddwa nga Bakuza oba bano abakuza Muzaata omuli Ali Hajji Abdul Bakasande, Rashid Senyonga n'abalala
basazeewo ne balonda akalulu ne bagamba nti omukyala amanyiddwa nga Kulthum ave mu maka muno tetwagala namulabako agende abeere gy'abeera abeere mu bulamu bwe tetwagala namwesembereza naye omukyala ono ye yasigadde agamba nti ye nga ye muntu wa famire osegera nti ye nga ye muntu wa famire lwaki bamugobaganya we batyo osegera nagamba nti era mu kisenge kya Muzaata eyo waliwo ebintu bingi eby'omuwendo byakyayagala okukuuma tayagala kukkiriza muntu yenna agenda mu kisenge ekyo kubanga akimanyi abantu bajja kubibba osegera ky'ova olaba nti yasalawo aleete ne bakanyama bakoleki babeerewo ompulira era nga kigambibwa okuba nti omukyala ono yavaayo n'abaako omuntu gw'anyumiza ng'ali mu maziga mangi nnyo akaaba n'agamba nti neewuunya lwaki famire esazeewo enveemu etandike okunjogerera ebintu bwe bityo n'agamba nti omukyala oyo amanyiddwa nga Amiina nti omukyala amanyiddwa nga Amiina ng'ono omukyala ye nga ye ayina abaana babiri mu Muzaata naye ate omukyala amanyiddwa nga Kulthum ye ayina omwana omu ow'emyaka 12 mu Muzaata mbu kigambibwa okuba nti omukyala ono yeyo eringa advantage gy'akozesezza okutandika okuteekawo embeera nti Kulthum ye bamugobe ebintu byonna omukyala abyeddize nze simanyi naye story yo ogiwulidde omukyala ono ye yasazeewo alemere motoka naye nga ab'enganda baagambye nedda emmotoka oyina ogireeta naye ng'ate ye yasazeewo agiremere bagezaako mugoba mu bintu bya famire simanyi oba olw'okuba ye mukyala muto naye you can't tusobola tegeera kigenda mu maaso eyo naye ng'era ffenna tumanyi nti omuntu waaba afudde naddala mu bano baseeka bano ebintu bingi bigenda mu maaso mubaamu enkaayana mubaamu okubba ebintu naye ng'ate byonna byonna biwunzika ng'abaana be babonyebonye okitegeera So, finger ku Prajan Media TV waliwo ebintu bye tutakkiriziganya nabyo. Omukyala ono batuule naye, family etuule bulungi, bateese. Ene motoka si kintu ky'amaanyi nnyo okuddawo okuteekawo embeera nti omukyala yalemedde motoka biki ku by'obugagga Muzaata by'ayina. Babeeko engeri gye bagabanamu ebintu bino basobole okubanga buli omu abeera mu ssanyu buli famire ebeere mu mirembe kubanga kituufu yadde Amiina mukyala mukulu ayina abaana babiri naye n'ono yakola ki n'ono yazaala ayina abaana abakola ki ab'okulabirira okitegeera So, ku Prajan Media TV, fetu gamba bugambi eyo gy'osinziira, gwali Dubai, gwali Qatar, gwali mu Oman, tugamba subscribing, onyige n'akakadde osobole kubanga, sobera omu kuba soko kubanga ofuna stories genda maso wano mu ggwanga, onyige akakadde ojja kubanga, buli gye tuba twakasayo wetuti, gwa soko commenting, gwa soko kulikinga.